webalire ddala mukwano gwange gwe yewaddeyo n'okkiriza okulaba nti otambula n'olutimbe olwa waka. Yenze nannyini waka muzukulu wa Kasujja KSO abeera Kalule Sulaiman official. Tubaawo nnyo ng'ekiruubirirwa kyakwagala kubanga tukutuusaako ensonga zonna azenkakasa mukwano nti weetaaga ozigoberera. Nsaba onsaasire mmale okutwalako munda mu ggwanga erya Amerika gye twagadde okutunuulira abasajja bannansi ba Amerika abongedde okwesuula mu jjulume. Abamerika bano twabalaba gye buvuddeko ssebo nga batondawo embeera ne bagamba nti Emmeeri eno eyagala okutwala ebyokulwanyisa Isirayiri tugigaanye era baagiremesa. Kati okimanyi nti lunaku lwakubiri wabaddewo ssebo Emmeeri endala ey'abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri ab'eggwanga lya Amerika. Ok, byakulwanyisa bigenda mu Isirayiri so si Ukraine, bigenda mu Isirayiri. Kati wabaddewo Emmeeri endala y'abasajja b'eggwanga lya Amerika naye nga ssebo bagagga bagitegese bagitaddeko obugule bw'ebyokulwanyisa ebirina okutambuzibwa byolekere eggwanga erya Isirayiri. Njala nkugambye nti bannansi ba Amerika bongedde okuyiwawo omubiri. Bannansi ba Amerika bongedde okunyiiga ne bagamba tetugenda kukikkiriza omulala akikole ne wano tetugenda kukikkiriza. Ababitwala babitwale naye tetugenda kubanga tukikkiriza okutwala ebyokulwanyisa okutta abantu ba bulijjo. Abaana batuuse okubanga bayiwawo omubiri. Abeekalakaasi bano njagala nkugambe basazeeko ekitundu bakiyita Takoma. Takoma okisanga Washington nga guno gwe mulundi ogwokubiri abantu bano kutuuka okubanga balemesa Emmeeri bwaguuga ebeegezaako okubanga bweti mukwano gwange etwala ebyokulwanyisa. Omulundi ogwasooka twalaba Emmeeri yali efubutuka okuva mu bitundu eby'e California abantu ne batuuka ssebo okubanga bagiyimiriza ate nno budde bwali bwakiro naye baali babagulizzaako nti owe mwategedde ku ssaawa wakati w'omusanvu n'omunaana Emmeeri eri gye mulaba egenda kuseeyeeya ejjudde ebyakulwanyisa bigenda Isirayiri bitta Abafirisuuti. Kati abantu okuva ssaawa mukaaga gwakiro baatandika okubanga babembeera ebitundu by'e California balinda bulinzi kimu kyokka kulaba Emmeeri nga bagikumamu balyoke batuuka okubanga bagiremesa era bajja ne bawaliriza n'abagoba b'Emmeeri eno n'agamba nti mufulume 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 ekiseera nimbwa za kukyalo. Ye mu abavuga ebigenda okubanga bitta abaanaddamu ab'e Gaza ate nammwe mutwegatteko mu kwekalakaasa muvumirire bino byonna bye babatuma ogenda okubanga mukola kumbe bigenda kubanga bisaanyawo balala. Kaakati nno eky'e California ne kikwatayo era ssebo abaali baddukanye Emmeeri baagenda okulaba nga tebalina kyakola ne bagamba nti mwategedde tubeere bagonvu tubeere baana bawulize bana abasajja basobola okubanga bakulya obunyama. Under dark skies and steady rain tulabye enkumi n'enkumi ezaabeekalakaasi ku port of Takoma kiro matumbi ga budde. Takoma nkugambe kiri mu state gibaita Washington. Olwo ne balyoka ba blocking a military supply vessel gyabadde bakasantya olugambo lwaki tuwadde butuufu nti eno etwala ssebo byakulwanyisa okuva mu Amerika abyolekedde eggwanga lya Isirayiri. Kati nno batugamba bano balina okutya nti any weaponry on board will be used in Israel's ongoing campaign against Gaza Strip nti buli kyakulwanyisa kyolaba kuno tewali kirala abasajja babeera bakituusa mu Isirayiri efune embavu okusobola okubanga etta abaana ette n'abakyala n'abakadde n'abalwadde bonna abagenza okufuna obujjanjabi mu malwaliro bave akugamba abamalirize ng'ate bafunayo malayika walumbe. We want a ceasefire now. Abeekalakaasi batonzeewo embira twagala tutwale olusooko luyimirire. One people to stop getting mad now. Twagala abantu balekerawo okuttibwa. We want a re-examination and action on U.S. foreign policy and U.S. funding to Israel. Twagala muddemu okutunulira ssemateeka wammwe agamba kye. Enteekateeka gye muyina mu ntambuzaamu y'emirimu n'Abayisirayiri abuyambi n'abakiwamu wa Isirayiri nabyo twagala biddemu okubanga byekenneenyezebwa. Kati njagala nkutegeeze mukwano gwange nti case manager atera committee outreach coordinator wamu ne Arab Resource and Organizing Center onono yavudde n'atuuka okubanga ayogera ku lw'abeekalakaasi bonna n'agamba bino tetugenda kwagala kubikkiriza bannange bino tetukikola lwakuba nti nno kye naye ffe tufiirira kye bayita omuntu wa bulijjo oyo atuuse okubanga amalibwako eddembe lye omuntu atalina musango ne bamufuula ng'omutujja awedde emirimu abahamasi be bakoze ekive naye omuntu wa bulijjo n'atuuka okubanga abonaabona. Abantu bano bagambye nti bannange tuddemu amagezi ebyo tubigaanye ebyo tumaze okubanga tubigaanye. Bano batugambye afunye tip off okuvaako mu bannaffe ne batuuka kasanti the vessel would be loaded with weaponry and equipment and sent to Israel nti ekyombo ekyo kye mulaba ababede bakideesaawo kigobye bagenda kiteekako kukitikkako mmundu zigenda mu Isirayiri
Soka tia basajja bagambo butumala okubanga tufunya amawulire ago ne tugamba ndi tugenda okwebuuza ku bannaffe nga bakkiriza nti the ship was indeed used to support the movement of US military cargo. Kati omwogezi wa Pentagon kitebe kya byakwenda bya ggwanga mukwano gwange ebya America naye n'alyoka atuuka okuva Yosefu Rider n'akkiriza mukwano gwange ensonga eno ng'agamba kituufu tewali kubuusabuusa n'akamu n'akettondo emmeeri eyo y'emukwezo ezitambuza ebyokulwanyisa byaffe ebigenda okubanga byolekera abasajja b'eggwanga erya Israeli. Kati nno njala nkutegeeza batuuse mubuuza bino mubadde musuubira bituusa yudde atugambye due to operational security twagala obategeeza tetwetaaga nnyo ku providing any further information ekwata naddala ku byokulwanyisa ebyo nga bitambuzibwa. Munnange ekitundu kino ekyettakuuma n'emmeeri eno bwaguuga gye tumaze okubanga mukwano gwange tutegeddeko abasajja bakulu batukakasizza nti emmeeri bagiyitake Orlando yetuuse okubanga bweto egwa ku buzibu bw'abeekalakasi mu kino matumbi ga budde. Abeekalakasi bazzese bakutte bendera ez'eggwanga mukwano gwange erya Isirayiri era nga no bendera z'eggwanga lya Palestine kubanga jjukira Palestine yeri mu kuwuttulwa. Kati mukwata bendera eggwanga lya Palestine nga bawa bakutte n'ebipande biriko defend Gaza mweyetaaga kubanga muyirawo omubiri Gaza ne batandika okubanga baleekanira waggulu eŋŋombo gamba nga Free Palestine twagale gwanga erine dembe lyalyo and never wandikane birala not another nickel not another dime do no more money for Israel crimes tetwagala kuddamu kukwata kinusu kyonna kubanga mukisindikira basajja begwanga erya Israel kubanga bakikozesa kubanga bwe batyo abafu tubala n'okusanyawo bannaffe ab'ekitundu ekimanyiddwa nga ekye Gaza kakati nobwe gutyo mukwano gwange bwe guli abantu bangi njagala mtu zawadde mu kwekalakasa kuno atakimanyi oyinza okulowooza nti basiraamu kumbe nedda sifunda nti basiraamu. Patricia Gonzalez ono ava mu Water Warriors Council ab'ekitundu kya Palabu Tribe agambye I've been motivated to take the sea nange mpulidde ekinyegenyege ekintuma nti naawe genda ku mazzi olemese emmeeri because agamba bw'otunuulira ebyafaayo byaffe n'ebyafaayo by'abafirisuuti kwegamba ffenna tulumizibwa kyekimu tribe y'abapuyalo nabo bagamba bafaanana nga boolaba abafirisuuti abazzinga ba facing of violence and displacement kati naffe muli tuwulira ekinyegenyege ekituleetera okubanga tuyimire okulwaba naffe kati ono agamba embeera efaananako ng'eyeetyo senga bagikkiriza eyongere okubanga ewangalira mu nsi yonna tujja kumaliriza nga amawanga ag'enjawulo gatandise okubanga gafuuka gaabo abeesobola survive for the fittest bano kye bagamba tekiyinza kukkirizikana ddala mu mulembe guno ogwetaaga obwenkanya omulembe ogwetaaga eddembe ly'obuntu okubanga likwatibwa litwalibwa okubanga kya muwendo nnyo byebyo nno mukwano gwange eggwanga lya America n'enteekateeka zonna namutayikanga bw'oziwulidde okuva ku sayidi y'omu ggwanga erya America abantu gye balemesezza emmeeri ebadde etwala ebyokulwanyisa mu nsi ya Israel naye nga nkwagadde nnyo olw'okubeera omugoberezi omulungi wa lutimbe lwa KSO.